mwasuze mutya muje baleke jalero assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nze salina sif ndino musajja ku mukono gwangu gwa dio babaita bankwa atangabo musajja alika alebalebo balubaluba obalubira kufuna bwa haji kwange kanzo naku zino tezimuvako akwate naddamwena akwate naddamweno alabika anonya bwa haji kwa bwa sheikh alika bwa muitako naye wa haji kote buli kwa miaka tebuli kwa kusoma just wetaga mu furusi ugenda makka assalamu alaikum furusi maji chitegeze uganye salamu atonze na kuja salamu furusi maji chitegeze kakati alina musaba soka saboteleze asoke abe yanjulire toyoge alwara bro furusi maji chitegeze ka musaba soka abe yanjulire toyoge toyongere yo nensonga za fe insha Allah sense okulaba Nanga sasa zokusa ngama. Ekazi ngozi gida kutiriza. Namanya nze sigawa murishit. Mboza kubona bona abantu laba bebale kuyo ku mirako. Sebo, ekigambo furusi tegeza musaala. Yes. Kati ndoza sasa. Sasa zokubera ko waneno. Na ye okwambale kanzu ndoza najambadde orensonga nti ndi ku medical. Yes. Eyaji. Iyo kusalo mubili. Kati kanzo salo mubili. Ata salo mubili. Anti wemba mezeri ye dagara. Ebugu mulija. Kati ebugu mu werija. Nti wemba nyamba dorugo yorumbute. Ntu yana nyo. So nga ate wembe na mukanzu muda. Katate mufesti. Ipo webe nyingira bulonji nyo. Tula watu mubili kukende na kuspeed. Kaya kondio. Dagara. Ekazo chove tozita. Kali. Irongo bila ngena kusala ndoza njya kusinga ko katono bunene. Zenga senkanika. Eh hey, nabali agala mwiriri baje balifune. Kuli kae mbali. Kakati tetujja genda mbe mbali. Njagadde tubenga ate tubako bitwe unaganya. Kubanga bine bitu yetu itamu bituwangaliramu atera bitugendamu abasinga. So tubiyogerako ngakasa tufunamu ekyokuyiga solo kuwanga n'amagezi amubera bwecho kakati munange ebise bisinga abanyinaffe njogera ku banyinaffe njogera ku bana buwala bamama baffe basinga ffe abali bweru wagwanga abamu bajjajja ate ne baganda baffe njogera ku bana abo bulinza abali bweru wagwanga ebise bisinga babakomawo bakomera mu styles nyingi njogera ku style njogera ku ngeri gye bakomawo obamu gye bagala okudda abamu bakomawo ne bakola parties Zenja ulo. Niba mwani lize waka, amba kula house party, aba niba jifula nga, badate weru, tentsi, niba mzinda alo nebila. Niba wabala wa na najia, niba msumere duwa, in-house, wabamunda, indoors, niba msumere duwa. Abala nako mao, nata wako kwa njigachi gambo, nechi, nga ya galabaku wako surprise. Kwa gamba, abe unyise, mustanyu, niba wabala watu mlala, inga ya galate kuja, nga ringa ambeka. Ngayagala kujja kulaba mbasangawo ebintu byange binali bakwasa uhebiri efere ibankubira dala bitufu bibi kugangaze nga mbega aze kulaba dala kitufu jengenda checho chenyini chinali nsubira nga surprise jaba kuba si ya kusubasa nyusa wabula abe unyisa nakakasa bintu bibo byali abasindi kiba byakola wikola ki webiri kati bakomerawo mu bereze njawo naba bagamba anza muri shidinona yeka Gwagamba ko muri shidinona ontwali wano na wano abamba abagala kuwata babawa ready handed kati gwobera kyereza amusange nga ya WhatsApp ayagala sange wakawali watya abamu abagala sange mukazi wanga ali atya nebitale bilinga bwebicho kakati mutufu naye mbadde nyao sokotereze mu konsaba busabisi lagide tagama muri shidinona ogama muri shidinona agamba sekawa banga gamanti Muno nanze kane tugenda makubo gafu. Naga nagamba lifestyle. Okay. Nagamba. Soko teze mwa. Naga lifestyle njagala munnone. Wala isi njagala nnone. Muntu aizo gamba. Olwo ne bano nayi ka. Joga to wali ogenda we. Walwo jenda kana seni. To chamya. Kale mumbere yo nagamba lifestyle munnone. Ila sega walusi nesali wakola ki. Ne bagenda ne bamuchima. Mumbera bwetyo banyinaffe bano babaganda baffe mutufu mtu yali ebuziza
nkola kintu fujale badda aitamu okundeeka abantu abategezeeko abantu bamunoneko ku airport abantu bamulindire waka abantu bebaleke babakube surprise kugamba nkola kinuja akole pate kyali badde kitya omuntu yali komye watya ewaka abamu nange bali bakomawo na sasa nyo kadde bubiki just mukoma wawo pate bichi bichi ekitali badde kibi kubanga abantu oyagala basanyuke atoba we so mtwebuze oba tuwabulengane oba tuwuchogereko omuntu yali badde akoma watya ewaka Nenze nyo kuko kisoko singo kusanyusa te buzo buliza dalo omuntu atekeddo byanukula mu butofu bwabyo nze ndowooza omuntu okwanirizibwa ewaka buli obugisinziira embeera gye yagenderamu n'embeera gye yakomeddemu nti some people agenda okuva e Uganda ng'ayinamu obutakkaanya ndowooza n'abafamire ebintu bwe bityo kitya tuwave Uganda mama wote yakukkiriza kugenda tata wote yakukkiriza kugenda n'abenganda abalala oshegera tebakkiriziganya nawe kukola ki kugenda kaida weesanga nti bw'akomawo ate yandiyagadde addeyo kati omuntu bw'atyo nze ndowooza yali badde teyeeyoleka oba teyeeraga eri famire ye newankubadde si kya buntu nti asobola okufuna obuki obuzibu kuba abantu abo buli omu alina ensonga lwaki aba alumbye okakkalabya emirimu okiwulira n'obeera n'omwami n'agamba nze boogere ebyange n'ebiribo bikoze ki bikomye tu oli n'aba nga yaleka abaana be naye ng'awulira eŋŋambo bamugamba abaana bo nono tebalya abaana bo nono tebanywa ye n'abeerayo ng'asirise mwattu kati omuntu oyo bw'aba akomawo ewaka oluusi kimuzibwalira okubalabula kubeera w'ogamba omwana n'omugamba nti bannange maama nze nkomawo ogero nengera kuolo bamunaaza bamwambaza akagoye akalungi ne bamusiga ekizigo n'amere omuntu abadde talya abadde tanywa n'omuyayotakuolosali tuli emmere yeemu nze naawe ndinolidde ebbanga nera omuntu watutunuulira alaba nti waliwo alinga alya ku munne so nga ate ffenna tukola ki tulya kati kati kitegeeza nti omuntu okubanga mutono asobanga mutono muperufu naye ng'alya era nga badde abeera mu mbeera nungi so naye ennyambala era osobola nti alidde lumu apaana omuntu aliko omwana we Uganda sali n'alwala weeks bbiri naye nga maama badde aweereza obujjanjabi omwana nga ajjanjabibwa kati n'ekyobulwadde kisobola okubeerawo sometimes tiaba abazadde ababeera ebweru abaana balwala oli n'agamba tetujja kukubisa mukyalo ono mutima tetujja kukubisa musajja ono mutima fe omwana katumujjanjabi mu mpola mpola so ekintu ky'okukukuta mwana ng'odda kikoledde abantu bangi nnyo naye ate kireetedde abantu bangi nnyo obuzibu omuntu akukuta nga alina byagala okuzuula nti adde awulira baana babonyabonyezebwazimabbawe yawasa olwo si kwegenderera ku ŋŋamba ezigenda okutabula abantu anti kati kaakati nze nsiba nkigamba abantu waleka omusajja e Uganda n'ogenda ebweru w'eggwanga okukola ate otuuseeyo ate oyagala okumanya oba ayingiza abakazi oyagala okumanya oba ayenda omutima gukukuba mu kifo ky'ofokasinga ku bintu bibiri walonda ekyakusingira waaliwo omwami gwewalabanga embeera si nnungi n'ogamba waayi omulimu gunsingidde ki omusajja n'okwatamu ebibyo n'otambula n'okola ki n'ogenda n'omuleka e Uganda lwaki ate bw'otuuka eyo mwattu ate omutima gukubeera Uganda ku mwami wo n'ogamba bannange oba kati ayingiza oba kati bannange afulumiza badda era otankubidde manya teri musajja agenda kuli na myaka esatu teri musajja agenda kuli na myaka ebiri nga talinayo omukazi wa bbali obeera lake okumusanga nga talina mwana obeera lake okumusanga nga yeeterezeza omusajja mugambe nti bannange nkomawo yeetereze waba wakusenguka asenguke waba wakukyawa bantu abakyawe ogenda okukomawo ng'ali kirini thani gwe okujja okwagala okumanya ebitakukwatako kati biba bibakwatako sikutegedde ogambye abantu bamu kibakoledde okukuta okukomawo nga tebalina mukala anti kati ku muntu ayagala ku muntu ayagala okumuvinga on omuntu akomawo ng'omusajja amutamaatamadda owulira n'agamba omusajja ambadde ebweru
tala bidabana bange Yesu yego nagamba yakola bwa ne bwa ne bwa ne bwa nagamba wali kanzije kawola wola nzije kawola wola ntuke nsome mbereri bo oma muchara natuka nagamba ngenda wabba wange nakwata sengawe nabantu abalabe chikakata nimo tuke waka nimo kusanga waso muchara owulira obukazi nagamba nenze size kola lutalo size kulwana ya doku yomba Chenja kala nchimie mungu weza na bintu byange ntambule kulechi ngende yoyo ngamukou nekwe nga tona bakowa omuntu cha mwetaga communicating omuntu mugabe nti banange ni mukuja nkoma wo wechetenda iwetereze ne wankuba dente era abamu soka ulabe abantu chibo okolagana nabo bodilinga nabo oja kubanga okolagana ne mama wo tata wo bani bonanga sibangu nga bajja kupi manto oli mukoma wo bakole chichamu bakole dale chichamu bagambe ahaka kukakoma usereza kote zilibu tukole tukoze tutya eh kale bikaba kakomao mugere tikaita wa wanenu mukube tale utalo mmoro ke ngano kusimbulo kuba kuchisaba nga chidogo eh bantu balo eh tulabanga yo bantu balema oli na makati mulambo kule meseze mmoro kukutaso eh tabwajira mesa oli okuva ku airport ngani yako ni wedda mwebyo kati chisinzira moment omuntu ne terms za badabera muno na abantu be wano wengambira abantu inti kwotote kawo chintu chinaletera muntu nsalwa gozindi kidamuganda oseda kuzimbira nyumba Osiri kidamgana oseda kolele business. Ye go sindiki dai naji. Ye kolede wo to bangaganti. Choina okole toina tibaina toina bakozesa kuyamba. Ah anti cho bakozesa kuyamba ko chirichimu. Kobawereza sente basis banking. Atere lo wo zwereza sister wo first born. Okuda ko zwereze ku mama wo. Okuda ko zwereze ku ono. Otabinkirize. Boba bina abantu bawesiga nga 12. Oba bomanyi ko 12. Buri omu mwelezo mwezi mwezi. Ugame munange mbaki ngirako. Oyo mare omunabe. Kubonezo kamba wai. Kambaki ngireko guno mwezi gumwe bile jisoka. Anesige dhele jida konjide neda. Ogumu ngari mkuzanya buzanyowe. Goboko mako. Owo mwolala. Owo mwolala. Kale mujaba mungo mwabili ya wakukuba kasende ku. Umanyati ni nubanga waleo kula chenda chenda. Oinayo ukate wangabu meka. Ngakukumi no msobyo. Dhani okubera o ngomuntu senda zilido mundi yangu gumu okifuna bulungi kati waliwo abantu bamu abajja na gamba nti nze njagala ba surprising musanyu surprise da ina buzi surprise da ina buzi sigama ati no mbega aze kulaba chitya wabula ze abantu be ayagala kwa nawe na yagala okola surprise soko manye okomye one sente ina sente Omuntu ayinza okwagala okusurprise nga ngakomawo omulwadde. Akomonto ina wadde n'ekikumi. Era agenda okudda n'obusuubira nti nno bannanga omuntu akomyewo maybe ayina kyaleese nadda n'akusurprise nga talina wadde n'atasu. Nagamba munnange nkubuulire omuwala gwe yangulidde tiketi. Munnange nkubuulire mukama wange yangulidde tiketi kye nnina. N'obeera surprised omuntu yagenda okola emyaka ebiri nga talina kyakomyewo nakyo. Kati ne surprise zino bamu ebika. Ba surprise. Gwe omusajja omanyi engeri omusajja gy'aba yeesunzeemu omukyalo oyo. Omukyala n'amugwako bwe Aga namu kwa kwa ba namu kama wata yu namu kato mkwa toko mkwa kukunu mwara buya kumenyame. Iba surprise. Iba surprise. Okubanti omuntu kwenye teki kende mbutu. Kasi surprise zanja ulo. Zanja ulo. Mwini mwena kuna yesa yu. Yes. Kato hizo kukwa kwa hizo. Bulijama yu surprise. Kati, no. Kato chumani tino. Katugeze. Tinatuma mama na bateka waka tugeze mmele. Mbela surprise di nyo. Sali ngojide no jimana kunga silide. Chine unyisa. Nenga mtu kwa tutamuka na ye. Mtu kwa tulina ye. Alide mbele na jimana kunga tampade. Eye. Chine unyisa. Ano. Ngezeza. Eye. Osegira. Eye. Chima chine unyisa. Bade mainti chisomu. Nenga ati chime na chibi. Ule bulu nyo. Ate. Chisiza. Eye. Ate era. Wensa nganu nga mati muna ngu manjise kawo. Ndide ko chie ndide chila chichu. Ela ne unyisa. Wako ino kusoka. Tena no kusinga. Neda, mba neunya. Omuntu yerekereza. Omuntu ono gwe mmanyi. Okufuba okula nga yerekereza na andekerawo. Eche chintu kiba cheunyisa. Kati walo surprise yesa sanyu ne yenaku. No we songe yo. Ne, soko otu. Chenja yara wali naku na yeba surprise. Elwa. Enaku. Yes. Oshima ndichizo kusurprise nganyo. Ngomwana gobaza desi uu.
Mbere mayibera sudden moment. Ngamba ebera sudden moment nga ati chikwewunyisa surprise jeki. Andi kati obuzibu obulu ebigambo byogera mu luzungu. Surprise kwewe. Chikwe chewunyisa. Ekintu ekyewunyisa. It's a surprise. Sali, achogela kosi ya chileta. Omuchara, omulabili demezi mwenda. Azadu omwana. Omwana ochizude disi uwo. Chibi. Batoche kwe unyi. Sano kaya, ye. Chiche sakula. Mani kasi, na chichi, buzibu chichi. Mani nangangatumba. Yawe nangangatumba kubera mpudu. Gatumba umba. Umbe umbe ne ngeri. Ama tuwa nijiba ino kubanga wako moko. Oba. Stylo chentu. Katikakati omuntu omuntu tinze sali wagidde muntu ye nene na ku traveling anga tayina muntu kwa gambe ali Uganda osobola obutagamba bonna aba family na abalala netis ko no bayo oyomu aba babili bo gamba sister wa kamugambe waha babele nga bachikola ki nga bachimanya kufuna bulungi so sijikola so sijikola weka weka oja kwagala okola surprise muntu ke kwa airport ofurumemo weko oyagala otambula nga teri muntu akumonitoringa bakubbe bakuwambe sina chindi bakutemule nga teri nomwai amanyiti oba wadala omuntu ekomeyo abantu baluzi ya communication nga batu siwe kusawe nga talina muntu kwasa communicating na ye kati mwana mubeerawo nga mwebuza isa zino zoweze mukati musa oba yatuse oba tiyatuse shegera kati waino bawo oyo omuntu amonitoringa namanyati omuntu waffe ei dale mukubajja oba ayifunye mu kinewo abo genda jikola ane segawa oba ne lifestyle gamba yoko omuntu omu kali ababere nani ne segawa ntito to gamba segawa yeka kwa mna itomanya siga mati segawa mubi gamba abewaka oba omuntu ene oba mukwano goba ni na bana toiza kubera yo nonga toka fine abantu tebesigika nadisko ogama kamalega kamalega ekyo manyi wali okituse kuno gamba kamalega naize simalega kati omuntu atuka isanga talina option nagamba we kamalega njifuna owulira kati sengezaako gamba abantu bonna bonna abali eyo omuntu oba okomayo waka kisinzira embeera muri katoiza kungamba tewasindikanga sende zo nibazirya bamaze okuzirya okitegedde ate ogamba bannange nkomawo manje sente zange no ekyo kyekintu kye mba nsuubira omuntu okola surprise ajemu mpola mpola anoonya engeri gyakola ki agenda okugwa ku ssale yaba ssente ze nga basiba musibe bakwata mukwata kale agenda okugamba nti kati gogundi waba ssente zange maybe ngafunye option either yamukwata oba ki naye omuntu womugamba bannange nkomawo mumpe ssente zange saagala kummanyira omuntu yakuba ssente zo okomye okuva ku kyeyo ina emitwalo 8 oba 9 omusajja akubye obukadde 8 kati nga pumba wumba nandiyagadde okwebaza mwena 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 abagenda mu maaso n'okubanga mukola era mbasanyukirako nnyo munnange okola si kyangu abantu babeerawo ne baleera ngalo naye kuobanga wasalawo n'ogamba kangene nkole kangene nkwasaganya buli kimu ekyo kibeera kirungi nnyo maama wabeera mwadde wa mutima wa puresha essanyu likutula omuntu litta omuntu manya status ya maama wo obulamu abantu abasinga mugenda mukuba ebyeyo bazadde bammwe n'abantu bammwe ne bawulira amawulire agatiisa agennyamiza owulira omwana wammwe bamuwambye omwana wammwe bakoze webati omwana wammwe bakoze webati kati maama ono abeerawo nga butuufu talina kukkiriza nti omwana we ayinza okuddanga mulamu gwe n'ogamba mukamusurprisinge mulage nti nkomyawo nga ndi mulamu maama we ajja kukutuka atofuuka ekizibu mu maŋŋanda zo omuzadde akulakulaga mba bannange baŋŋamba yafa ono si mulamu ono siki ono siki yasanyukira omwana we gwe nawe olimba nnyo nzebe tobigamba ate bino waliwo omuzadde omu yasanyukira omwana we yamukubira surprise yamulyaniriza n'eggambo eddene bweniti nga liringa omusingi gw'ennyumba bigambo ki yamugamba gwe tora nti kati olimba ebintu byo byakulimba kyogere nze kubuulira kyogere nali kukama yena kwata mtu ne ngamba ya kigamba kyo kyaisika mukama nze siso akiyisa nena yo izo bemula umukazi ya kigamba omwana namgamba bo namgamba Allahu maswali nateka wasi kamera ne kwata kumuta namgamba chichi nenzira mneji bakane nekaza kaza mangu nenzira mnembera. Nena natia. Nenga bambi siga anti yali amuvuma.
Neko gamba yekanga musanyu eri surprise nungi gamba cyo ne kimufuzima tu nayo yigira ubude bango bwo kusibura ne basibude se naba katika kati nakari musekenye katika kati manange mwe bale mwe nabagala family za mwe omuntu kagube mukoro omanyi kati twabanga mwendoza tabo kujalo muntu abana abalabe muntu abana abateso ku bantu betwali tukomeza waulide ko muntu yakomeyo nga cyaro kitegede ne bamukora ko buzi kisinzira tamuzi zobera mu na abantu bo wangalira mu tabaso kubanga bari asendezo no labalali kati banange nzija byaonka silise ono nyengere jota samwe mu ku bintu byo oya bulunyu ne wa manya tinno waliwo kudu tamuzi naba abantu Womana ntikale kutamzi wezine hey oyagala kola ka surprise ba ko muntu omugokola ki tulo abantu banje nyaba kola surprise wano wano mchabo ita opshifa olira era naye akola kati waba traveling okutuke wabo woyo omuntu aba ku communication ngo muntu amukoya namuka kati tuwetera wa tutuse wano tukwata wa osegera nga surprise o surprise nzo omuntu but ngo ina communication wejikola ki you people abantu mujja koma we Uganda tuke kuseche nyonyente ofune ya port taxi toina no muntu no mugo wagambye toina no mugo go wabulide konti okomawo otuke wakange kyalo bakitunda ne bakisenda ola bulunyo nyo oyita mukubo eita tekedwa kuitwa amu obusanja we ya port taxi bamukube amatala na bulichimba mugambe sebo wano woita sibo tekedwa kuita ola bulunyo nyo ofuna obuzibu so ngate wobanga okubidde omuno mugaso olokugama a wobo planninga yita wano oba wanenu awo wafu wano wafu byenjogera ku obi bebe wala okukubuza okubuza abantu bonna sinzezeka oshegira nzokubulira obagaba naye mulekaga okubuza sika tomenga muntu agwa bugwe waka sometimes abayagala kumanya ebizibu neba naye mwe wale ntalo obulira umanyanti wanango omwami wabwa ulio cha mweta agamu mwagala mugambe nti munangi ndeka teka kukoma huu kari yeye tereze wakutu tuwa mugobe gobe usengira chema nina ya walio teka teko kwasa wasembu kano gamba kasembu kendo wanumende walala wanemize jange minji nyo nenga sichi unji na wako mweze kwa sichi unji yes Mwakumi la batu mwemete msobote mbachao. Obudde tuwapompate mbumbala. Mwema linyo kubanga mwema velera. Njagala katofuno obudde obuwera ku. Nyonyonyole soka zigwe. Ntandika ate katumalilize. Neka kati katumalilize wano. Ebisinga utujabia. Oinaji walako. Tukuli ya mantuba chayagalo ulibizi. Tuina kutukendo kunona. Chuta chimi. Wena bide. Ikanawi. Kali. Tuina kutukendo kunona kuchisawe ntebe. So yesongorachi tukomye wano gubulika sero ntemakuru inshallah assalamu alaykum zesa ina sikina chikola na abishiti